Abasawo kuva ku ddwaliro lya gavumenti e Kasangati Health Center 4 basibye mu kyalo ky'eggayaza Kasangati nga bagema abaana abasibye mu bitaano abali wansi w'emyaka etaano nga bagemebwa endwadde ya polio. Ekyo ekirungi ky'okugemesa abaana nga naddala nga bakyali bato kuba buno obudde bwe bakola obwongo, omubiri n'ebitundu byabwe. Ogumye omwana ono. Bano tubasanze batambula nyumba ku nyumba ku kyalo Kamwanyi Gayaza nga bagema abaana wabula kibatwalidde akaseera okutuuka ku bantu olw'omugotteko ogujjudde mu kitundu kino. Abasawo bano babadde bawerekeddwako abasawo okuva mu Rotary Club y'e Gayaza era balabiddwako nga babuka emyala n'okuweta ensonda nga banoonya abaana obwedda bagema ekirwadde kya polio ossa n'okuwa abaana eddagala ly'ebiwuka wamu ne vitamin C nga Danti guli Kibuuka, Pulezidenti wa Rotary Club y'e Gayaza bw'annyonnyola. Twegasse ku Kasangati Health Center 4 okulaba nga tumaliriza okugema abaana mu kino ekikungu ekya Integrated Health Plus. Kugema endwadde zonna ezigemebwa Government of Uganda n'okugaba eddagala ery'ebiwuka bye mu mbuto. So tukoze mu bendobendo ly'e Gayaza eritwalibwa eddwaliro eryo ekkulu erya Kasangati Health Center 4. Musawo Nasuna Agnes okuva ku ddwaliro Kasangati Health Center 4 ategeezezza nti bafunye okusoomoozebwa kw'abazadde abadde tebaagala abaana baabwe kugemebwa olw'ensonga ez'enjawulo, n'asaba abazadde bakkiriza abaana bagemebwe nti eddagala ddungi. Tuzze mu komiti okugema abaana okubawa dwama ne vitamins ne polio ne measles byonna. Naye obuzibu bwetusiŋŋaana eri abazadde abasinga tebaagala abaana baabwe kubagema okuleka okubawa eddagala ly'ebiwuka lyokka lyokka. Abalala abaana abamu babagamba okudduka ekikumi singa baba basiŋŋaanye abasawo. Abazadde abamu ne batuddamu bubi, abamu ne batuvuma ekitukosa ffe ng'abasawo ababa bazze mu community okutwala nga tuba tututte obudde bwaffe okujja gye bali okubakolako obulungi. Twogeddeko n'abazadde ab'enjawulo ne beebaza gavumenti ya Uganda wamu n'ekitongole kya Rotary yakwasizaako gavumenti ya Uganda okugula eddagala lya polio. Twebaza gavumenti awamu ne Rotary okutuyitamu kutambuza eddagala, kugema abaana, family planning, byonna tubyebaza era tuli basanyufu okulaba nti abaana baffe bafuna eddagala ly'ebiwuka naffe ffennyini abantu abakulu. Bazadde bannanga abalala bonna tebakweka baana babajje babawe eddagala kuba eddagala teririna buzibu yaddiwaamingi. Gavumenti okutuddukira mu buli kimu n'okutwanguyiza eddagala mu budde ne bazadde bannaffe mutwalenga abaana mu budde mubagemese kubanga omwana ali healthy asanyusa buli omu. Karo na Kibuule, Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.